Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, n'ekirala likinga vidiyo. Kati olunaku olwaleero mbayitidde eddagala eriyitibwa Namirembe. Namirembe njagadde mbalage enkola gy'omukozesaamu ku nsonga y'okukyalira ensiko. Ku nsonga y'okukyalira ensiko njagala mbalage engeri gy'omukozesaamu, kyenjagadde olwaleero mbalage. Okuggyako n'ekirala, njagala tusooke tutunuulire Namirembe ono afaanana atya, omwawula otya ku bbuza, omwawula otya ku ddagala eriyitibwa bbuza. Kyenjagadde tusooke tukitunuulire nga sinaba kubalaga ngeri gy'okolamu ng'ogenda okukyalira ensiko. Kati okusookera ddala, Namirembe afaanagana n'ebbuza bulungi nnyo, okuggyako ekibaawula bumuli. Bumuli bumuli bwa njawulo. Namirembe obumuli bw'alina bwa njawulo n'obwa bbuza. Kyenjagadde mumanye, njagala nsooke mbalage. Kati oyo ayitibwa bbuza, omulaba ndowooza akamuli engeri gye kakulamu. Olina kwetegereza kamuli ako, okalaba, keetegereze bulungi. Oyo ayitibwa bbuza. Bbuza si mulungi mmukozesa, si mulungi n'omulundi n'ogumu. Kyoba olaba nti kirungi mumutegeere nti bbuza afaanana atya okusobola okumwawula ku Namirembe. Njagadde nsooke nkulage nga sinnakubuulira Namirembe enkola gy'ogenda omukolamu okusobola okumukozesa okukyalira ensiko. Kati bbuza nga w'omulaba bw'atyo bw'afaanana, omulaba. Tunuulira nnyo akamuli ako, akamuli ke kakulu oba oyagala okubyawula. Tunuulira akamuli ako akabbuza bwe kati bwe kafaanana. Akabbuza okalaba, keetegereze bulungi, ko tekeeta, kasigala kali bwe katyo. Keetegereze bulungi. Njagala oyawule Namirembe, omwawule ku bbuza bulungi nnyo. Kyenjagala kuba abasinga babasiba nnyo nnyo bbuza ne babagamba nti babaguzizza Namirembe oba babawadde Namirembe. Fuba okulaba nga akuleetera Namirembe, akuleetereko akamuli, aha, osobole okubyawula. Okitegeera? Kikijja okubeera ekirungi oba oyagala obyawule oleme kunaaba bbuza mu kifo ky'okunaaba Namirembe. Nga omanyi nti bbuza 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 abuza emirembe, era nga erinnya. Kakati Namirembe, Namirembe oyo gw'olaba alina akamuli aka white. Aha, njagadde olabe nti tebufaana kulaba obumuli nti bwa njawulo ndowooza. Aha, kano akasooka kalina otumuli otwa white ennyo, oyo gwa Namirembe. Namirembe bw'atyo bw'afaanana. Kano akasemba eno akata kagamba tekalagira, tekalaga nti oba kamuli kali awo bwe katyo, oyo ye bbuza. Okitegeera? Namirembe ekirungi ky'alina, ye n'akamuli kakyusa ne kkala. Olw'olumu wabaawo omu n'amera akamuli nga kalimu lukkalakala olutonotono, ne wabaawo oyo amera nga kamuli ka white. Ehe, ye kye ekirungi ky'alina, kuba singa oba omusanze n'osanga ng'ayinamu kakkala mu kamuli, ng'ayinamu lukkala olutonotono, ontwala butwazi omanya nti oyo ye Namirembe. Kati oyo ye bbuza nga w'omulaba. Mwetegereze bulungi, bbuza bw'atyo bw'afaanana. Kakati bbuza tumuveeko, twogere ku migaso gya Namirembe. Namirembe oyo ekirungi ky'alina ekisookera ddala, mulungi nnyo okunaaba ku nsonga y'emikisa. Aha, Namirembe mulungi nnyo, awa nnyo emirembe singa obeera omunaabye. Osobola omugattamu eddagala eddala ng'akawuukiwuuki oba busekera, akawuukiwuuki ako akatalina maggwa, n'omugattamu, n'ogattamu akambula, n'ogattamu ebbumba omwetango mu Namirembe oyo. Kijja kuba kirungi nnyo singa onaaba omunaabye. Ya, mulungi nnyo ku nsonga eyo ey'emikisa, okweggyako ebintuntu. Namirembe mulungi nnyo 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 okumunaaba ku nsonga eyo ey'emikisa. Ekintu ekirala, Namirembe omukozesa bulungi nnyo ku nsonga y'okukyalira ensiko, oba ku nsonga y'abalongo nga bwe mubitegeera abakyala n'ensonga zammwe. Namirembe omukozesa bulungi nnyo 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 nnyo, nga bwe nkugambye nti mulungi nnyo ku nsonga ezo. Ngenda kuba nkulaga engeri gy'okulina okufuna ebikoola. Namirembe y'oyo omulaba, gwe nsigazizza mu ngalo, y'oyo. Akamuli ogenda kalaba ka white, kaviireyo ddala oluzi okalaba akamuli kaako ka white bulungi. Oyo Namirembe ofuna obukoola bulungi nnyo, n'ofuna obukoola. Aha, ogenda kukola nga bwe ngenda okukikola, obuyengere mu ngalo, olaba bw'otyo, obuyengere mu ngalo bw'otyo bw'otyo bw'otyo. Omala obuyenga, omala obuyenga bulungi nnyo, okwatamu nga bw'osika, okwatamu nga bw'osika, nga bw'okitegeera ku nsonga eyo ey'abalongo. Namirembe ajja kukuyambira ddala bulungi nnyo, akola bulungi ku nsonga eyo. Omulaba alimu oluka, alimu akakambira akatini, olusandasanda, alimu olusandasanda olutini, ayambira ddala bulungi nnyo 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 ku nsonga eyo nga bw'okitegeera ggwe omukyala. Nkugambye Namirembe aba n'akamuli ka white kavaayo bulungi, olumu aba n'akamuli kwegamba osobola okusanga ng'omu alina akamuli ka white ng'ako bw'okalabye, n'osanga omulala ng'akamuli kalimu lukkalakala, aha, lukkala akamuli, osobola omutegeerera n'omanya nti ono Namirembe. Ate buza ekimuli tekivaayo, kisigala kiringa bw'olabye. Ogira bulungi ebikoola ebyo n'obiyingira mu ngalo bulungi nnyo mpola mpola, n'omala omala obiyenga, obikwatamu nga bw'osika, obikwatako nga bw'osika, bigenda kukolera bulungi nnyo. Alimu akakambira ako, alimu akakambira ako akatinitini ako, ako kakuyamba okukola ki? Okusika, ng'osika bulungi, nga by'osika bijja bulungi nnyo. Kirungi nnyo, Namirembe mulungi nnyo ku nsonga eyo. Ate jjukira engeri gy'ali nti wa mukisa, wegamba omusikisa kiba kirungi nnyo oba osikisizza eddagala ery'emikisa eddungi. Kwegamba Namirembe mulungi nnyo omusikisa, omukozesa ensonga eyo ey'okukyalira ensiko. Namirembe nsuubira omulabye bulungi nnyo, omwetegereza. Nkugambye alina akamuli ka white, olumu aba n'akamuli akabamu lukkalakala, yoyo gwe bayita Namirembe. Nsuubira omulabye bulungi ku nsonga ey'emikisa wamu n'okukyalira ensiko, ajja kuba akuyamba bulungi nnyo nnyo nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyenkusaba gyegatteko, nga kaloedi ako gyegatteko, kijja kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.